Yes, Faadi TV ogimbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribing ate munyige ne kade comment section weeri awo bakabuntera mu comment section, ate sigale nga ogifollowinga. Bagita Faadi TV gi gimpereka like video no comment section oba kabuntera mu comment section. Ensonga zo zikyatabuka. Kasumba, Kasumba Juma mukomera e Saudi Arabia, mukomera e Saudi Arabia. Wabula taliyo yekka, bano abasajja batabuse, aliyo ne Nakawooya Doola. Bwetuna information etambula ku mukutu ogwa News Opera, balaga nti baliyo ne Nakawooya Doola. Ate Nakawooya Doola ate bamusetinga busetinzi, kyekyewuunyisa. Mukazi wattu bamusetinga busetinzi olw'ensonga nti boosi we yali amulagidde okukola byayagala akole. Nakawooya n'akola ki? N'abigana. Oba boosi yali ayagala kumwezza mu bintu by'omukwano, tewali amanyi. Kati Nakawooya mukazi wattu ne bamugasse ku abo. Yayita poliisi n'abagamba nti yakoze ki? Yamusanze n'enjaga. Maama, maama ye amaziga gakyakola ki? Gakyamuyitamu, akyalaajana, akyakaaba, akyakaaba, akyakaaba. Naye nga balwana nnyo kubanga baprocessinga mu ngeri ey'enjawulo okukola ki? Okubanga baconvincinga abasajja bakendeze ku kibonerezo, bakendeze ku kibonerezo. Naye nga gamazima be ebibonerezo ebiriwo byonna bikakkali. Amayisa, kalabba, byonna bibonerezo bikakkali. Weebuuza bamuwa ekibonerezo ki? Mukama Katonda, kati gwe bw'oteeka ebibonerezo n'ogamba nti ku bino ebiri mulondeeko kimu, Mulondeeko kimu. Kuba essaawa zino balaga nti ebibonerezo ebiriwo biyinza okuba nga Kasumba byagenda nabyo kalabba na mayisa. Kati amayisa n'akalabba tewali njawulo. Mpoziko amayisa ndowooza gayinza okubeera amalungi kubanga kooti esobola okuddiramu, tomanya, esobola okukola kisobola okuba nga ekyusa mu nsalawo yaayo nga bakusalira amayisa. Naye ate akalabba baba bakutadde olwedde, bakutta olwo. Naye amayisa atisitiko okkiriza amayisa, tomanya kooti eyinza okuba kiyinza okuddiramu gye bali. Kooti beddiramu ebiseera ebisinga nga babasalira amayisa ne bamuddiramu n'akola ki? N'avaayo. Kisobokera ddala. Kisobokera ddala kubanga n'amayisa oba oli wakufiira mu kkomera. Naye munnange, kooti esobola okuddiramu negamba nti wai katukendeeze ku kibonerezo, katukusibe emyaka nga 50 kale, myaka nga 50 kale, oba myaka nga 40, oba emyaka nga 30, tomanya. Basobola okukola ki? Basobola okukendeeza ku ki? Ku kibonerezo. Si byangu ku side ya musajja mukulu amanyikiddwa nga Kasumba Juma. Ebibonerezo biri bibiri, ebibonerezo biri. Maama we mukazi wattu ye amaziga ga agakabe ndowooza gagenda kuggwa mu kiwanga. Amaziga ago agakabe, naye talina kyakkola, talina kyakkola, tewali kyakkola. Essaawa eno kwekwata nnyo Katonda nakulwana nnyo, nakulwana nnyo, kubanga mukazi wattu ayagala nakulaba ku mwana we, ayagala kumulabako. Awo balina kulinnya nnyonyi genda Saudi Arabia. Mama Fina yayinza okuba nga akola ki? Amuyambako n'amukwasaganyizaako. Omutima gwa maama mukazi wattu gumuluma, gumuluma, ate gumenyeka menyeka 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 omwana we. Si byangu, si byangu. Stay on YouTube platform, tosigale nga ogifollowinga. Gamaziga mukazi wattu yagakabi ganatera okumugwa mu kiwanga. Naye nga ebibonerezo byo biri bibiri, biri bibiri, bibiri bibataddewo. Ebibonerezo biri bibiri bibataddewo byayinza okuba nga akola ki? Agendako kimu, ekimu ku byo kyebayinza okuba nga bamusalirawo. Ate sisuubira nti bayinza okugamba nti salawo kyoyagala. Ebiseera kooti yekusalirawo oluusi, si ggwe nti ate nti amayisa n'akalabba ote tukukolere ki waapi. Kooti yekola ki? Kooti yesalawo, yewa ensalawo yaayo. N'olabira awo goba amayisa, tomanya, oyinza okufuna ka second chance ne bakola ki? Ne bakukyusiza ku kibonezo ne baddamu ne baliva. Tomanya, bayinza okuba nga bayinza okureversinga omusango. Basobola okugureversinga ne bakola ne bakkiriza ku kibonerezo. Tomanya, oyinza okukola ki? Oyinza okuyitirako awo. Mukazi wattu, omwana yalinga mu takisi ng'akola bulungi ne maama. Omwana bannange okwesembeza n'abantu, yeesiga omukazi, alowooza nti omukazi deal gy'amuwadde ennyangu. Ate nga ne Kasumba bagenda ova mu Uganda ng'akimanyi bamutisse enjaga, era ng'akimanyi kino munnange oba ku bulabe. Kwegamba tebamugaka, bagimuteekamu nga naye ayagadde, kubanga bagitukuyo gikuwa n'ogimira mu lubuto, oba okimanyi kyokola ki? Kyokyo kyeweetikka. Bagita Faad TV, gisubscribe ate onyige ne kadi comment section weeri awo bakabuntira mu comment section, ate osigale nga ogifollowinga. Bagita Faad TV. Mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo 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 okubanga munfollowinga. Comment section weeri awo bakabuntira mu comment section, ate osigale nga ogifollowinga. Mukyala maama Kasumba si birungi, naye nga munnange balirinnya ennyonyi ne bakola ki, ne bagenda e Saudi Arabia ne Mama Fiina. Sigala ng'ogifollowinga. Mubeere bulungi, mbagala nnyo, mweraba.